Enjegene bade kapeka mu district ye Nakaseke bomo bwe bwatu senetira omutuze Alfred Mandera miaka 25 atabala basatu ne balumya ababiri kubakoseddwa Nelson Tukwasibwe ne Anthony Asimwe badusiddwa mu dwalire kulwe Nakaseke ngembera teomya nakabululu chokate munabwe Abdalla Kib Mutebi tafunye buvune bwa manyi Mutebi asimatu senjegeno atubulide bibaddewo Allah ntasiza buki butasa kubanga wombadde kumpi futi ngasatu n'obutawe Alfred Mandera kati omugenzi yavaru kunjiri abadde muguzi wabyuma ebikadde bitibwa scrap okuva mbitundu ebyenjawulo eranga ne kumulundi guno kigambibwa nti ekyuma ekimose yakiguze lunaku lweggulo bwe bukedde kumakya Mandela abadde ategekana okusunsula emmaali ye bwatyo n'atandika okukuba akuba ekyuma kino akijjeko enfuufu akigatte mu birala ebyembi kibwatusa omulundi gumu ntunda ngoye bo batunda scrap kati ne bajja nga batereza scrap waabwe naye nga ntereza engoye zange ngende nkule naye nga munnange omwalayika mu bintu byasuubuta birimu ki birimu embeera ya bomu era bw'atandisa okubirongoosa tufe badde tegeresibwa nga bomu awo we balukidde abatuuza abadduukiridde ng'ekibambu lya kino kyakagwawo baliko bye batunnyonnyodde naye nga mukulu atuka enkuba kye kimukubyemu kimufunyafunyiza ne kimusensebula emagulu gonna gasensebuse kati n'abalala ne kibakuba bambi okujjokebera ng'omuvubuka mumanyi ate muntu mulamu nnyo ade muvubuka mulungi nga nawabaze okugula ekintu oba amazzi oba nakusangawo nakugulira nosanga omuvubuka kale ng'abuuza adumira poliisi mu disitulikiti ye Nakaseke Ben Wamanya ategeezezza nti baamaze dda okuzingako ekifo kino okunyweza ebyokwerinda kubanga tususpectinga nti walimu bomu zendala mu stowa ono abadde adiringa mu scrap naye nga ya abadde alonda ebintu byatamanyi aba nga kifaanana mu togimanyi atlist kubeerako poliisi tujja ekyo kintu tukijjako afudde awozeza omuwendo gw'abantu bana abafudde bomu e Nakaseke mu bbanga lya sabbiiti bbiri zokka ku mulundi ogwayita bomu yabwatukira gali kwoleka mu ggombola ye Ssemuto e Nakaseke abaana basatu abaali bagizannyisa ne bafiirawo bomu zino zonna ezitirimbula ab'e Nakaseke zasigalira mu lutalo olw'ekiyekera olwaleeta Pulezidenti Museveni mu buyinza abantu baayo n'abakulembeze bazze balaajana gavumenti okufuuza ekitundu kyonna mwe yalwanira emaleyo ebyokulwanyisa ebyakozesebwanga naye emyaka gisusse 35 ng'olutalo luwedde bano bafuuyira ndiga mulere ssentebe w'ekyalo Kapeka Central Herman Nsubuga ne ssentebe w'eggombola ye Kapeka Moses Ssenfuma baagala gavumenti bw'eba eby'okuggyayo bomu zaayo biganye eyanguweko okusomesa n'okubangula abatuuze mu bitundu bino balye kamanye emisomo wansi basobole okusomesa abantu baffe bano abagula scrap kuba bizinesi tejja kuyimirira ekitundu kibadde kiyonjo wadde nga ebisaaniko biweddemu n'ebyumayuma bajje batusomese basomese abantu baffe nti bw'olaba akantu akafaanana bwe kati akutoka esembereza bw'oba okesembereza duka mangu otegeze gwe kikwatako ajje akole ki ajje akajjewo okulembeze bateekewo okutuyamba kulaba nga bateekawo obuma obudetectinga bombs naddala ku bantu abagula ebyuma kubanga bwe kiba nga kyetaagisa olw'enfuna y'abantu baffe kuba kye kimu ku byenfuna bateekewo obudetectinga omuntu yenna bw'aba aleeta ebyuma nga tunabiyingisa mu store so tubabeeko babikebera kuba bombs alika bingi ne badde RPG kompala nga kirabikira ddala kinene niwo waliwo ebyotoyinza kudetectinga kusinziira ku bombu nanajja omubi ajja kugiramu abo embeera eyo hebadde Nakaseke.